Mbotsa nditole kibuga Kampala Baagala Kaliisoliiso wa gavumenti anonyeze ku mivuyo giri mu kitongole ki KCCA era waliza abakulu mu kitongole kino okuba bakulembeza abalonde endagaano zonna zabadde bakola ne kampuni ez'enjawulo okwelula obwerufu. Bano kuddukira wa Kaliisoliiso kididde ssenkulu wa KCCA Dr. Kisaka n'omumyuka w'engineer David Luyimbazi ogaana okuba bammeeya b'eggombolola ekiwandiiko kyonna ekikwata ku nguudo ezigenda okukolebwa mu bitundu byabwe. Enguudo zino zakuwementa obukadde bwa $288 nga n'abakulembeza abalonde ku KCCA oba bakansala bamiddwa endagaano zino. Tatandikira ku bino ebipya addeyo emabega ku nguudo nga bwe zatandika, addemu atunuulire projekiti ya KIDIP, addemu atunuulire projekiti eza Nakivubo Channel nga bwe zaali zitambula, addemu atunuulire KIDIP 1 KIDIP 2 ne zino eziriwo kati ne road fund olwo tujja okumanya obulungi munnakampala wawe afiirirwa. Dr. Emmanuel Senjoji era nga ssentebe wa Bammeeya mu Kampala agamba nti bagala ofiisi ya Kaliisoliiso ewaliza abakulu mu KCCA nesaba abawaliza wa gavumenti okuba bakulembeza abalonde ebiwandiiko byonna ebikwata ku contract n'emirimu egy'enjawulo egize gikolebwa. Ebimu ku bintu byateekwa okuzuula be bantu okukozesa ofiises zaabwe ne basuffocating abalala oba ne balemesa abalala okufuna bye bateekwa okufuna, okugeza nga contracts ezo aigigi akimanyi n'amateeka gakimanyi gakirambika bulungi nti ffe ba monitors ffe tuteekwa okulabirira projects eziri mu bitundu byaffe. Wiiki ewedde bakansala ba KCCA batabukidde amyuka ssenkulu wa KCCA mu Kampala nga bagala bawe contract za kampuni ez'enjawulo ezaweebwa emirimu gy'okukola enguudo mu kibuga kyokka ne yeerema. We exercising caution rather than being rebellious. Twali nsonga laki contract tugigaanira, twali nsonga naye wajjawo obuzibu ani anaasasula ani bajja okubonereza. Actually I was about to release something nerowooza nengamba kanidde mukama wange akomewo tumale okufuna guidance ya Solicitor General toketwabe. Terefayina kitegeddeko nti ne munnamateeka wa gavumenti awakanyizza ekyokuba bakansala contract zino ekitabudde abakulembeze. N'ekisingira ddala otusabisa contract zino tulina obumativu mu mitima gyaffe okumanya nti bano tebalina contracts bazeegabira bwegabizi ziri mu briefcase bye basalawo no tumuwono tetumwa kyovula abapalapala nnyo okulaba okutuuka ku nsonga ezo ndi Solicitor General asobola ovaayo ogamba nti tetusaanidde kuzifuna. Toyina ngeri gy'oyinza kukola oversight nga tolabye ku reports nga tolabye ku contract kati njawo bategeeza oluguudo lwa Muteesa 1 road wano enankulabi lulina okuba nga lutandika okukolebwa naye kati nga nze sina engeri gye ngenda dulondoolamu kutegeera leeni ziri mmeka. Ye Meeya Makindi alingana mu Lyannyama agamba nti ebizibu byonna bivuddeko obukulembeze obuli ku City Hall okulema okukolera awamu n'eggombolola olwo ne buwa babbi omwaganya okweggiriisa. Omuwaatu oguli ku political wing gwe guwadde batekiniko okutulinnyako waggulu kubanga tuli mu parallel line. Omuntu abeera ku leediyo n'alangirira mwe basipiika bakansala mugambe bammeeya bamwengenda kufaafaagana. Ono ategeezezza nti okuva eggombolola zigibako obuyinza tebakyalina ddoboozi lyawamu ku nsonga yonna. Twali tugezezzaako okutuula nga tutuula ne Idi ne Road Mayor ne bammeeya nga Road Mayor yakubiriza olukiiko era omwaka ogwo twatambula bulungi nga information eflowing. Wandiikira banno njagala bakulagayo ebbaluwa nga bagatu gye tuteese ku lipooti yato Auditor General. Ssemateeka wa Uganda awa abantu bonna ebbeetu okumanya biri mu ndagaano zonna ez'olukale kebe wakati wa gavumenti ne kampuni y'obwannannyini. Munnamateeka George Musi agamba nti abakulu tebalina nsonga yonna yasimba lwaki bamma bakansala n'abakulembeza abalonde endagaano zino kubanga kiri mu mateeka. Naye ati tulina okukimanya nti ne contracts zino zirimu n'endagaano ezikulimu ssente z'omusolo. Kakati ate bw'olaba etteeka lya KCCA Act lyo liwa n'obuyinza authority ne bakansala baayo okulondoola entambuza y'emirimu mu Kampala ne gye bayita general administration kitegeeza emirimu gyonna engeri gitambula. N'olwekyo gavumenti oba Solicitor General oba Minisita oba KCCA teyina buyinza bwonna mu tteeka bugigaana kuwaayo endagaano zino. Endagaano zino bwa za lukale. KCCA yewola obukadde bwa $288 okuddaabiriza enguudo ez'enjawulo mu Kampala wabula kyewuunyisa emirimu gyonna gy'okuddaabiriza enguudo ez'enjawulo zaweebwa kampuni ngwira ez'Abachina so nga n'emiwendo zaduumulwa nnyo ku nguudo ez'enjawulo sawa kubuusabuusa kampuni ez'enjawulo okuba nga sinnambulukufu. Tusonze amagezi g'eyinza okuba bakansala bateekeyo okusaba eri KCCA etteeka lirambulula engeri gy'oteekamu request n'oteekayo okusaba bawandiike mu butongole bawandiike KCCA basabe. Mu nnaku 21 KCCA erina obuvunaanyizibwa okulaba ng'ebawa endagaano ezo. Bwe baba baganye basobola okugenda mu kkooti bafuna ekiragiro. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.